Hilderman nkulabe nawe ovudde mu Bobi Wine banne nsinga yeerabira. Hilderman jukira akamotoka ke twakusangamu ku Masaka Road nga tugenda okubalaala ewuwo nga tekalina open roof. Nga Hilderman olabika bubi. Hilderman abadde nga ku Parliament awo ng'avuma Kyagulanyi ng'ali ku ttiimu mpuuga nga tebinnabaawo na bino. Nga Hilderman yatuvaako dda ne mbagamba bawulire. Hilderman akuba Kyagulanyi ku Parliament awo nga muwaka. Kati wamulabye Abedi Abwanika yagambye baagenda mu State House bonna na Hilderman. Hilderman n'agamba ye Mr. Fikisa. Museveni yamuyita Mr. Fikisa. Buye tayagala ntalo. Tayagala ntalo. Hilderman weerabidde mangu. Hilderman weerabidde mangu naye ng'ewuwo Amedi Kyambadde yazzeemu okutambula. Amedi Kyambadde yazzeemu okutambula. Njagala mbajjukize mujjukira Bobi Wine lwe bamukwatira kalangala ne ttiimu. Mpuuga yaliwaawo. Mumanyi lwaki Mpuuga tebaamukwatako? Sikyuti teyamukwatako. Kubanga yali mukozi waabwe. Hilderman twagenda kulaale ye nga talina na mmotoka y'open roof mw'asobola kuyimirira. Hilderman jukira wetwalya emmere nga tugenda kulaala eyo.